Seeka Umaru muzeyi. Amanyi okutambula n'ebisaka byange n'ebimasa mbadde njagala. Sikedde. Singa nabateekerera bali nateeka amakubo bwegasi. Awo nno Seeka Umaru yabadde yakatuuka ku chaachi ya Pastor Bugingo. Imanyidwa nga House of Prayer Ministries International. Waliye Makerere. Ere bisagazi. Yaze nabyo mu bujjuvu. Neka singa ngenda bwenzi bwe naba ngenda nkyaliwo. Naye bwe naba ngenda mujja banamba okumpya ngenda ati ninga jjanzi ngenda zima saba nyiga bayinze. Awano no Seeka Umaru yagenze maaso n'okumanga akwatira ekibaasa ekinene ekisava bwekiti ekijjudde kavuwa sente n'agenda maaso n'okubanga aziwa Pastor Bugingo zino yazimuwadde nga saddaaka. Ngiteekeyo bannange neebaze Katonda olw'obulamu bw'omusumba waffe bwamwongedde. Eyo saddaaka Amuwadde bwe bumu Seeka Umaru yanyonyodde nti buli idi bwegene maaso n'okubanga etuuka nti atera okugenda maaso n'okubanga asalayo ekisolo obaki n'agenda maaso n'okubanga asaddaaka n'agabira aba naye agambye mbu idi eno okubeera nti ekintu kiri special tagenda kukola nga bw'abadde akola wabula mbu agenda afuna ente 10 azisaddaakire wali enansana nti byonna ng'asaddaaka ku lwa mukwano gwe Pastor Aloysius Bugingo olw'okuwona amasasi. Mu maka gange wali wensomereddwa ngenda kusala ente 10 mbayise kalamirandi mujje tukole saddaaka eyo kwebaze Katonda. Yes of course awano nno oluvannyuma lw'ebyo Pastor Bugingo ng'akutte ebbaasa ye yabadde muweereddwa yagenze maaso n'okubanga yeebaliza. Omukadde w'ekkanisa zinaazintera walinzi weereyo w'empeera y'endala. So exactly byebyo nno byabadde wali ku House of Prayer Ministries Church ya Pastor Bugingo. Seeka Umaru we yajjidde n'alinnya ekituuti nagenda maaso n'okubanga akwanga Pastor Bugingo wa Kamome ate mukadde ke kamu n'abagoberezi oba endiga nazo nagenda maaso n'okubanga aziteekerateekerayo ebisagazaawo. Bw'oba ojjukira bulungi Seeka Umaru y'omu ku baaleetawo n'abantu okuba nti baayogera ebigambo bingi ku mbeera eyaliwo Pastor Bugingo we yali akubiddwa amasasi. Seeka Umaru y'omu ku baakeera okugendewa Pastor Bugingo wali enamayumba okubanga bamukubagiza olwa mukadde w'ekkanisa yali afudde n'omubudaabuda n'ebiringa ebyo. Kati bangi ne batandika okubuuza yii ng'ate abasumba tebazze baseeka be basoose okubanga batuuka ew'omusumba. So enjogera teyakoma bukomyawo wabula Seeka Umaru yasazeewo n'okuba nti ne mu chaachi atuukira ddala era ne katuti n'atuuka n'omuzindaalo n'agenda maaso n'okuba nti agukwata wabula embeera eyo yayongedde okubanga ereetawo a lot of bigambo here and there ku social media akwe kwagala ogenda maaso n'okubanga nkusheyaringirako embeera eyo bw'obanga tewageze maaso n'okubanga okifuna mukwari gwange na maaso okuba nti olaba eddakiika eno ate ng'ogenda maaso n'okubanga owuliriza ku mukutu guno. So bwe tubanga ebigere tubitanduluddeko ne tubijjaawo omukyala kugenda maaso n'okuba nti olaba ku screen ye mukyala yaliko wali mu kibiina kya Eagles Production bwe kyasattulukuka n'agendako mu kibiina ekimanyiddwa nga Golden Production oba gy'oyinza okuyita Golden Band omukyala Catherine Kusasira. Simanyi oba lirya seruga limwegattako Catherine Kusasira maama kabina enkola ya takisi agikowa yagyesonyiwa n'ebirala bingi. Tugenze okubanga tutambula okuyingira wiiki eno ng'amawulire agava ku side si malungi n'akamu era nga ebintu si biwoomu n'eddakiika n'emu oba endala. Omukyala oyo Catherine Kusasira yagenze maaso n'okubanga yetikibwa
natekebwa kunyonyi era natwalibwa kipayo payo. Nga mbeera erimu tasulewo tasibewo yeriwo Abulamu tebwabadde bulungi n'akamu n'akeddagala. Ezimu ku nsonga azigenda maaso n'okuba nga zinnyonnyolebwa buzibu ki obugenda maaso okusaidya omukyala Catherine Kusasira akwe kw'okuba nti obulamu bwe bubadde matiga olw'omutima. Aina ekirwadde ku mutima abagamba nti nno kwagenda maaso n'okuba nti nno kwetoloola fats nyingi oba amasavu mangi ku mutima gwe. Of which ababadde bamusemberera bubanga obadde osembererako omukyala ono. Of recent nga bw'ayogera bw'ati abeera awekeera nnyo. Ngera tasobola nnyumya mbozi ya dakika ttaano nga tawummuddeemu. Ekitegeeza nti obulamu bubadde bugenda maaso n'okubanga bwongera okukosebwa olw'okuba nti nno abadde yeeyongerako ko kusaizi y'omubiri na kikati pressure n'ebiringa ebyo ng'obulamu bugenda maaso n'okuba nti nno bukaluubirizibwa. So okuyita ku mukutu gwe gwa Facebook kwe kwagenze maaso n'okubanga kujja confirmation eyazzeewo. Then even before the confirmation twabadde tumaze okuba nti nno tufuna amawulire g'okubanga adusiddwa okuva mu ggwanga nyaffe Uganda. Obaka bwadde bugamba bwe buti, let's pray for our dearest Catherine Kusasira that she will be going through a tough operation because her heart is full of fat. She always finds it so hard with breathing and she was flown out of the country 1 week back. A quick recuperation mukwano gw'abangi Kusasira. Nga bagamba nti tugende maaso n'okuba nga tusabira omukyala Catherine Kusasira ajja kuba nga ayita mu operation ejja kuba nga nzibu nnyo kubanga omutima gwe gujjudde amasavu mangi. Ebbanga lyonna abadde akifuna nga kizibu nnyo kubanga sa era yatambuziddwa okuva mu ggwanga nyaffe Uganda. Ne bamusabira nti yasuuke mangu mukwano gw'abangi omukyala Catherine Kusasira. So okusinziira ku surgery eyinza okuba nga egenda mukolebwako, it may be an open heart surgery. Bwe bayinza okuba nti balina okwabuluza wano ne basumulula ne bagenda maaso n'okuba nti nno abakolokotako amasavu ageetoolodde omutima. So osobola kumanya abuzito bwaki kyagendako oba bugazi bw'ensonga. Badde tebalina kikolerawo as soon as nga yakatuusibwa olw'ensonga nti walina okubaawo akadde ako akayitibwamu okulinda omuntu okuggwamu ekiwuggo ky'ennyonyi n'obulamu okusooka okudda mu nteeko then operation gene maaso okuba nga ekolebwa n'okuba nti ateekebwateekebwa. So mukadde ke kamu abagazi ba music wa Uganda, abagazi ba entertainment industry yegwanga nyaffe Uganda, fenna tulina okugenda maaso okuba nga twekwatira wamu. Atugere maaso n'okuba nga tusaba dunda namugereka obulamu bwa mami Catherine Kusasira. Agende maaso n'okuba nga abutaasa operation agiyitemu asobole okukomawo ku owaabo bwe era agende maaso n'okuba nga aweereza bannayuganda mu kintu kyasinga okuba nga amanya gwe muziki. She's a mother, she's a family person. Akomewo n'eri family ye. N'omwami Serugara ye agende maaso n'okuba nga damufuna akamwenyu nga muninkiniiwe agende maaso n'okuba nga amulaba ku ludda side awo. Aba CD omusunsuzi linnya lyange. YouTube channel kw'oli aba CD omusunsuzi. Likinga video eno webale mukwano gwange. Thank you so much.